Bosanga Roselyn Nanfuka amayonga atunga amasweta ogamba nti bino byasomerera kyokka sibwe guli. Omukyala ono yakuguka mu byankulaakulana oba biyite development studies ku ttendekero ekkulu e Makerere era abirina mu degree. Bwe yamala okusoma Nanfuka agamba yakolako mu banka nga guno gwe mulimu gwe yalekawo nadda mu gw'okutunga. Omuntu asomyeko mayagala okukolera banka atejjukira banka ey'amaanyi ani kyagala kukola Standard Chartered Bank. Naye nti ekyaliwo ekikulu kya byonna nze kyenali njagala family nga njagala nnyo okubeera n'abaana bange. Kuno kwe kusalawo okuyinza okukaluubiriza abangi okukola. Nanfuka ye yasiba omutima nadda awaka okulabirira amaka. Mulimu guno gwe nali nkolanga up country nkomawo ne ŋŋenda naye nga njagala ekintu ekinkuuma awaka nga nsobola okuba nawamu n'abaana bange. Okutuula awaka ne degree ye agamba kwali kweza mabega. Nanfuka kwe kusalawo okuyiga okutunga amasweta. Yayigira wano ewakawe. Naye nga nkola nga ntunze emikwano Guno kati gwafuukira ddala mulimu era agukolera wano mu makage e Kasangate. Akatale ko nkafuna. Ate nga ndi waka. Ekiroto kya buli muyizi ng'amaze okusoma yunivasiti kwe kuba nti afuna omulimu ogulaga nti naye yasoma. Ebiseera bingi mu kunoonya ekyo bangi balekawo emirimu egyandibawadde ensimbi olw'okuba nti baagala okuba na giri egibaweesa ekitiibwa. Nanfuka kati yatandika n'okuyigiriza abantu abalala okutunga. Ne bw'otuuka n'asooka kubuuza ky'ogendako okyagala oba tokyagala. Then ekiva ku mutima gwo nti kyengendako nkyagala oba sikyagala. Bwakubuuza nti okyagala. Ng'akutandika okuyigiriza. Olw'okuba nti mufumbo era alina abaana babiri, Nanfuka alina okugabanyaamu obudde bw'alina omuli obw'okukola ko n'okulabirira amaka. Nti toba na privacy, omwami wazzine talina privacy, wano tosomesezaawo. Omukyala ono agamba teyeejjusa kusalawo kwe yakola emyaka esatu emabega. Banka yali okusasula ssente nnyingi naye, nti buli mwezi ofuna ssente nnyingi naye osigazaawo katono. Omaliza ngu ssente z'otekako ntono naye wano otekawo ssente zo nga ziwera. Oba okwekola ekintu kyo olina emirembe. Olaba nga bwe nti abaana bo balina okukola ekintu kyo mu budde tuli ku pressure abantu batuusako services mu budde nga bwe baagala kubanga jjukira weewa obudde. Omulimu guno Nanfuka agwenyumirizaamu. Nsobodde okuyamba ku mwami wange kubanga ye akwata capital goods nga okusasula ennyumba okugamba ebintu eby'amaanyi ebizito byo bya mwami naye kati nze bino ebyangu okugula ebintu by'emmere ebikozesebwa waka nsobodde n'okuweya obuyambi famire yange. Nga sisamye mwami. Ensangi zino ng'abantu bangi banoonya okwekozesa okusinga okukozesebwa, omuntu okwetandikirawo eky'okukola nga Nanfuka bwe yakola kyandiba eky'okuddamu eri ebbula ly'emirimu eriri mu ggwanga. Gertrude Tumusiime with Kware, NTV.